Yesu ketandika butandisi. Abannakifuma Entertainment Foundation bakutuusizzaako entandikwa. Tutandika butandisi era tugenda maaso mpola mpola. Tosubwa Nakanwagi Aisha mu firimu yaabwe ey'omulembe ennyo Tandika Butandisi, Odoyi Wiriba, nga ne tugenda mulako mu firimu yaffe ekyatandika butandisi. Tugenda maaso Nanyanzi Shadia nga newuno akomyewo etandika butandisi mu Biru Jackson, naye nga tugenda mulako mu firimu yaffe. Tosubwa Mwagaba Raymond. Tukyali kunyonyola firimu egenda maaso. Shanita Ndagirwe Mariam nga ne tugenda mulako obuterevu mu firimu yaffe etandika Kato Muzafaru ekyatandika butandisi. Tugenda maaso Kibalizi Brian. Tukyali kunyanjula firimu yaffe etandise egenda maaso ekyatandika butandisi. Batugamba nti Street Kid, so nga director ekifaananyi Malin Skills, ate nga Mugisha Hakim yakuwandiikira olugero ekyatandika egenda maaso. Kibalizi Brian, screen player ekyali ku nyanjula tandika butandisi. Malin Skills yagigasegasaawo ekyali ku ntandikwa. Bagamba nti Mugisha Akimu ye director ow'oku ntikko. Awo ne beetandise. Simanyi. Kaakati mu kutandika ku mulundi guno tulengera waliwo akuŋŋaanyiza abaana. Omanyi bagamba teri bukulu butava eri Katonda. Balaba. Olaba ensonga eno mugiwulire nga bwe njogera. Nganga. Saagala mubeeko ango yonna gye muteebereza nti nze abawa ebiragiro oba bwali bulemu oba kyali ki. Ekintu ekyo temukirowoozaako. Waliwo awaka nasinze bosi. Akibalo jagwo. Kati ssebo kikkatire wali yawa ebiragiro kikkatire. Kugamba. Era kikkatire yabagamba, wemba nina kyenjagala mba njagala mube nga mukimpeerawo. Ogwo. Saagala kudda ano kulonzalonza mutandike okumpisaamu amaaso mbu kikkatire ayogedde. Owulidde? Mube nga mundaba ng'omukulu. Ndi muto mu ndabika naye mu mwoyo ndi kazeeyi bosi bosi. Owulidde? Nodda nkulaga nti Kati ate njogere n'omulala ayogere okwagala okugejja omutwe okunenkana ekyo oba ovudde ku layini y'olunyiriri, nja kuba omuntu oluyi agambe laddu yamukubye. Owulidde? Nange nongasobola. Bw'oba olina kyolabye oba olina tute okukola ki, saagala abaako kyonyakula ate n'ogenda maaso n'oba nga weegabira wekka. Kati ssebo kikkatire alina ekigurupu ky'abaana abato baalabika okuba ni bakulembera era abatuma ebikolwa ebyokuleka ni bigenda maaso n'okunyagulula eyo. Nga tuvuddeko tuddako erudda, naye lwaki walowoozeza ekirowoozo nti eno wewa naakola baaba? Sooka olindeko. Oyo si seminti oyo. Eka babadde babakuba kibooko okutambulira ku seminti. Jjamu engatto, twala eri naawe. Amakubo geno masemitinge, ojja leeta obuzibu. Ab'ekibuga bakambwe nnyo. Sooka omagemaga olaba tewali akutte kibooko. Bakava mu sakala bayingidde ku lubeyu. Katulabe ono si. Aa. Ntandikwa firimu egenda maaso. Ogenda okudda eno waliwo abulira ekigambo kya Mukama: mwenna muli boonoonyi, mwebala okwonoona. Bannange, mube nga mudda eri Yesu. Yesu lyekkubo lyokka erigenda obatuusa gye mwolekera. Lwaki ogeza okulabika nti olemera mu bikolwa ebyo? Ebikolwa eby'obubbi si birungi. Ebyobikolwa byonna mubyesonyiwe. Musajja wa Kristo wuuyo agenda maaso n'ekigambo kya Katonda. Takigaba, asaasaanya kisaasaanye. Takigaba, ekigambo kya Mukama asaasaanya kisaasaanye. Mukama yebazibwe. Kaakati tuba tuli awo eno bali mu kwebaza Mukama, gurupu ya Kikatire yiino nejja. Era ayagala mulokoke. Gurupu ya Kikatire wuno najja. Omuntu ye Ebyokutambula yabyeresa, aseetuka buseetusi. Yesu aba Wuuyo mwenanga we muli Kikatire ne gurupu yo era eyogera ku yaffe, oyogera ku ffe naawe twala eri watuze kuteega ffe. Teri kintu kimalamu maanyi nga kubuulira njiri abadde alowooza kubba obanga aleeta enkobogo mu missioni. Genda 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 kwenda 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 wuko. Efirimu egenda maaso. Kakati nga tuvuddeyo ku side eya Kikatire, tulengera abaana bano abato ab'obulenzi. Ono akyaganye okutambulira ku kolansi, yalaba nga addugaza akabalaza k'abandi. Naye lwaki akabalaza bakassa mu kkubo ne piki ssebo zikayitako? Katonda yamugamba nti sooka ove mu muzannyo. Obadde Kiki? Enjala ennuma. Singa tubadde mu kyalo singa ndi ku ffene, naye enjala enkoze bubi. Zino mayiro 2 zontambuza nga sinnali, ekintu ekyo si kirungi. Gende. Tugende osooka ondage we tujja ekyokulya. Kakati mune nga tebukyama kaduuka oba ekibujje mu kyalo ki? Bane musanga abaana mu bibuga nga bataayaya n'ogaabano abaana bayingira batya wano nga ne womubuuza muzadde we tasobola kugamba mbu ali wali. Kati bujja bunoonya omanyi ssabo omuwogo omusiike mu kyalo guba mugaati kuba emimonde gye gikola nga ti kampani ne kajjayo ekkungi kalina essente. Mwe baana mwe essente zino mwazijjeewa? Tuzze kutuguza oba kutubuuza wa gye tukolera? Bulina olugezigezi olaba wekatabika olusidiiki. Saagala obe nga obuzaabuza mu bintu bya muwogo. Muwogo mpulidde osaba wa 1000. Muwogo owa 1000 oyo gwe bw'omuwulire okwo kuba kukuta oba kuba kuyomba nanjala. Ndaba osiikuula nsiikuule eri yonna gye tutambudde. Bane mwagala wa mmeka? Wamma buli omu we muwogo wa bbiri bbiri. Si kakuba ono yaguze. Ye yaŋŋambye tuyaleese pulaani eno. Eyaleese pulaani ey'okuva mu kyalo aluguddemu. Kwata ey'okudda awo muwogo. Senga tewa abadde alya nnyo ffene wa ziribaado. Ono yamulesezza ffene wa ziribaado. Kati amuleese mu kibuga awali buli kimu nga kyaggula buguzi. So nga eri mu kyalo baba babba ffene wa ziribaado. Saagala, saagala. Funa w'otuula we bataatusabire, bagaba ekibuga basabiriza nnyo. Kaakati nga bayitamu mpaka manju banonye gye bataabasabiriririze. Efirimu yaffe eno ekyatandika butandisi, tugenda maaso ate nate. Njagala olabe, tuula wano. Tuula wano osooke olabe ekintu kya muwogo tukimaliriza tutya. Kaakati erudda waliyo kawenja naye nga waya ezimu zaamugwako kati azinoonya mu bisasiro. Waya zaali zaagenda. Ogenda okwetegereza. Agenda okwetegereza gwe. Kumbe obwana bwa kikkatire bulengedde, buli we bulengera akutte wallet bo bubeera bujja kukola. Boss ali ku bulinzi. Babeera ku boss. Oli alabika alina gundi plan. Kikatire, kikatire. Basindika sikoodi. Wadde mulalu amanya nti gino miwunyo. Kati laba boss. Yeekemba bwekembi. Emisinde gya kwekemba. Bano bali ku munaanansi. Bali ku munaanansi bannaffe baabano. Ekintu ssente tulina ozikekereza. Bayingidde ekibuga. Tebalina pulaani yonna. Njagala olabe. Kumbe bano bajja bagoba omulalu. Tebalina gwe batabba. Kikatire gwe mwe kikino. Wano tulengerawo abafu abajja. Gwe storage. Mulya ne munywa n'okunywa. Okwo si kudibuda kwennyini. Muteekwa okuba muyinamu, muyinamu, muli baawa, muli baawa, muli baawa, laba effujjo. Laba okuyiikiriza kikatire mwezoko lindeko ne babakuba pekiseni ne babakebera gwe tulaba muyina ku ssente wano ssebo munywa n'omunaanansi. Mumanyi nnaku ze tumaze nga tetukanywako akanaanansi, sooka okaleete kaweereze. Kaweereze. Kikatire ne bajja babba abavubuka bambi abaana bano abato muwogo bamututte omunaanansi babyakaabye. Kyokka bannange twakava mu kyalo maama ebyaffe mugenze nabyo wowe. Ono omunaanansi yakaabira muwogo n'asula omunaanansi. Omunaanansi guleeta lusawo oba tolina ky'oliirako bugayaavu bwo nagambe noonya bwe tutuula kati laba gye wandeese. Tetwategedde nti zino situiti bazibbirako. Gwe naawe oba okaabakaaba nnyo ojja kuddayo ewammwe. Kaakati emyezi nga gijja emabega abaana bano mbeera ki yabakakaatika okulabika ne badduka mu kyalo gye baali babeera babe nga batuuka okuyingira ekibuga. Olwo nno twatandise olugero mu bulamba bwabwo. Kiiwo. Kaakati Kiiwo ono yalina ewaabwe we yali abeera, ono nga ye maama we kamuzaala. Kati era ofunyeemu ebyo byo. Njagala olabe. Ogenda munywe naye nga Abaana bano baali balya bulungi nnyo era Kiiwo ono yaswamanga kitaawe ng'ali ku kyenkya nga kyagala okukola kwe kumusuuza ki ekyokulya. Ono ye maama Kiiwa. Kaakati nga maama amugamba omwana ono omulekerawo nnyo. Omwana gujja ofuuka omuze nga lw'onooba tomulekeddeewo akulabire mu kifaananyi ekitali kya taata. Kiiwa yalinga alya nnyo naye yalinga yali yalwala obulwadde bw'okusiiwuuka. Omukyala munnange yali musabi ng'omwami bw'aba afuluma okugenda yamusabira. Munnange, ayi Mukama Katonda, gwe ow'ekisa ekingi, tumanyi nti gwe waleeta okuba nti tuli mu maka muno ffembi ng'omwami n'omukyala. Ayi Mukama Katonda, munnange, omwami wange yonna gy'atambulira omukulembere. Munnange, mutaata w'abaana muneetambula bulungi. Kiwanuka ali ku kakyayi agenze. Kale kale. Omusaayi gutera kuba gwa taata. Taata musiiwuufu, buli kaseera abanga asimattuse ku nsa. Kaakati ogenda okuddako ate mu maka amalala nga waliwo omukwano oguliwo. Saagala otandike kugamba mbu ate omwami waliwo ekibulamu. Gwe muwogo ogwo ali ku muwogazaawo we yajja ejjo. Ombya ku katogo. Oba kati oba omuwogo ogufumbe mu akatogo, kuba baagagwa mugaso nnyo. Kati obanga omeketereko ekinyeebwa nange mwami naawe ebintu bino saagala ate obireetemu omuzannyo. Kwata gwe, ffenna omuwogo tugwetaaga. Eyaguwaase ne gwe baguwaatidde bali mu kaweefo wakutwalaganya muwogo ogwo. Eno pulogulaamu yatukekereza enku, yeefuula mbu alina ekiriisa kyanoonya, kumba ali ku muwogo agutwalaganya. Kaakati balina abaana babiri ewaka, waliwo ow'obuwala n'ow'obulenzi. Njagala olabe. Imana wesiigaane kati gwe okiraba nti nanze nkola nnyo. Kaakati omukyala ono yali mukyala mukozi. Omanye ebintu by'amaka bino bizibu, era oyinza okuwasa omukyala. Omanye abakazi bali ba mirundi ng'esatu: waliwo abanyazi, waliwo abakozi, ne wabaawo n'abo nga bo baleeta bulwadde. Abakazi byebika bisatu eby'abakazi mu nsi. Naye omuntu bw'aba atunula awoza bakazi bangi, naye ng'omukazi omufuna tekiba kyangu. Nkusangeko ewaka samawunyiriddeko. Kaakati omwami yalina complaints ze. Omanyi waliwo ebintu ebigenda mu maaso ne bikendeeza omukwano mu maka. Omukyala ono buli kaseera aba atunula ng'akalimiro. Okola kasu. Bannange, abakyala balala bakola kasusu, bo munnaye balya mmere ki? Ekintu ekyo tokyogera. Munnange, emirimu gintabula. Omukazi mulimi, ate alina okutemera ente ebisagazi, owulira? Akola emirimu mingi nnyo emikyafu. Kati ye omukyala baali bamwagala mukyala kibina. Ebikyala byotunulira noga ekikyala kiggumidde, kikyala n'okiraba nga kiggumidde, naye munnange kyezibika obukyafu, oba bino bye bayita binnakijangaja. Owayinza. Kati omwami ayogerako, manyi bagamba enswera ekwagala yekugwa ku bbwa. Tova gy'oli. Mukazi bw'atandika munnange okuba nga atunula ng'ekirala, naawe otyamu. Kati nno munnange Zanyidde zimbe. Kakyava ayita Zimbe, ye mwana omulenzi eyali ewaka wano. Zimbe. Mukajja kumpogola. Wuuyo ono omuwogo ye wakumpogola oluba kala nkuweeko. Ah, Kumpamya. Njagala nkubulira emigaso gya muwogo oyo ng'otuuse okulya lya. Kati emigaso gyagimanya maaso awo ng'ovubuse. Kale ne taata ne weebale. Ogenda genda ogijjeyo. Kati giddizeyo omwami oli enkyagenda kukola luka nno nkuwadde eddakiika. N'amutuma tekagala katuma, naye okulya kaba ku mwanjo gwe baakatuma. Olaba we nagamba Zimbe. Ojja n'ebyayi, eh? Munnange, twerabirayo ebyayi. Kati ate omulimu gwe oba banyongerako emirimu, oba baakula batya, odduka kino baleeta kiri, egenda maaso, tunuulira. Nze mukyalo nzo ngenda nenku Baddaage. Nze nebikusanyusa omu. Ebintu byonna ebyekusanyusa sibitegeera. Buli kaseera obeera awo weekwatakwata. Oyo mukyala. Abaana obitaga. Obeeka baali bayizi. Akuteri omwana oyo kesimu. Namugamba, munange, omwana oyo Zimbe oyo alina engeri gy'alabika okuba nti aleeta emputtu. Zimbe, kati Zimbe buli bamutuma bwe bati ebintu ebimu agaana, owulidde? Era Zimbe alabika abikola lwakuba kagenderere, si yamuzaala. Omukyalo ono bagenda omuwasa ewaka wano, yasangawo omwana Zimbe, naye Zimbe amuyisaamu amaaso. Vanga. Talina mulimu gwe yali amutume n'agukola. Munange. Kati munange, ebiseera ebisinga bw'osanga omwana w'omusajja mu nnyumba, bw'omutumiriza ennyo, bayinza okugamba omubonyaabonya omwana wo. Njagala mwesonyiwa ebyokumutuma, muveeko. Kale wulira. Ngoyo mukolere ki? Kati anti munemba naawe njagala ombulira ekituufu ekyokukolera omwana oyo kyekiriwa? Kyokola nkifunye. Namuga, gwe tofaayo. Kere. Nze ebyo byonna byonna nze njagala obindekere, nja bikwasaganya. Bw'abanga omwana oyo ng'alabika gwe kyoyita obujeemu, nze nkirabanga emputtu, ŋŋenda kulaba engeri gye tumukwasaamu. Ekikyala kino bambi kigonvu. Era embeera zaazo n'ebikaluba ennyo ku side eyakyo kitunula butunuzi. Naye omwami kye yatandise nakyo, munange njagala obe ng'owunya akawoowo nga we nakusangira. Asobola okuba Olaba kale munnange akasimairo kalungi senya. Gaalo. Senya wadde tewali ddagala ly'amannyo naye funa emiswaki. Erimu. Banoganga obuyukiyuki. Yawo tekitege. Mukazi mu kyalo toyagala kusenya kuba bakuleeta simanyi toyina gundi muswaki na ddagala. Kati tulengera eyasimbula mu kyalo ne bamusabira nako ali wano abirowoozaamu tabitegeera. Oh! Ya mwana waffe bwada waffe bwada. Ngamba muganda wa. Mwana nengera oli wano obulamu bulinga obuganyi kiki? Ensi ekuyinzizza oba okyagisobola? Makanika bimusobedde. Kiki ng'olowooza nga gwe babanja omanyi omuntu alina amabanja ebirowoozo birina engeri gye bimwezingamu awo mu bulago ne bimufunza ne bimunyweza ne bimuwuba ne bimuza eno ne bimuza eri. Nze nakoowa ebizibu. Buli we ndowooza ku kizibu akyokya ne wala gy'akoleeza kikoleeze. Ki muganda wa? Era ky'ova olaba yagaana okubeera soba mu bulamu bwe. Muganda wa. Ekintu alina ebizibu. Omanyi abasajja ebiringa ebigezo ate bifuuka ebizibu. Panayo tekawa. Eno sipando gy'agyekuba ab'ebizibu mulowooza bubi. Bizibu ki musajja? Kati sooka oyogere musajja munange waagwana. Nkunyumize. Kati nga mugamba ekyamazima kankubuulire. Mukwano gwo. Nzize kumbuulira ate oza nkubuulire. Kati ombuulire. Jako. Kati nga mugamba nkusesa ki? Ng'atandika munnyonnyola. Waliwo akakyala akanyirira ennyo. Kakyala kano tekava mu ndabirwamu. Nnaku zino obulungi bw'abakazi bubeera mu ndabirwamu buli kaseera kwepepeta kwepepeta. Ne beeyongerako ne beeyongerako. Kwegamba aba ne layini wakuumira ebizigo agula bya buli musono. Wabaawo eby'obugalo, okuumira obugalo obwo obutafaananako n'emmere gonja nakyo kiba kizigo kirala. Kati musajja mukulu ono yali musajja mufumbo naye ng'ate waliwo gye yali asooberera erudda. Bino byonna abinyumiza musajja mukulu oli omutamiivu. Ebiseera ebisinga bagamba nti woyitira omuguwa eddalu mwogere, olwo aboogera obulungi baba bakubuze. N'amugamba nti munaye mbadde nkuleeteddeyo. Omanyi bagamba omusajja ajja n'akaveera oyo nno bamutwala. Omuwala ono yali wa tatutatu nnyo. Abantu bano be batera okuvuga abantu speed. Owulira akutuuzaako essigiri toyinza kubutawulira bbugumu. N'amuleraleramu awo. N'amugamba naye ng'onyirira nnyo nsobedde. Omwami ono yali mufumbo. Era twamulaba mukazi we amwagala ennyo ng'amusabira essaala emuwerekere yonna ku gye yali alaga. Kyokka erudda eno yalinayo omuntu omulala. Bannange naye taata Shanita baneneera ng'ondeetedde omukyalo ow'ewaka alina ebikubiro. Okala bwebwo obugoye bwo bwaŋŋamba. Era oli omwana bannange nga neeyanzeege bane bali kuyiiya alina omutwe ogutafaanana kuyiiya naye ayiiya. Yalina omutwe ogutafaanana kuyiiya naye ayiiya. Kati sooka ombulire. Mwana bagenze ku luzzi. Irika omwana n'ojja otuma abaana ku luzzi. Namugamba nti bajja kudda tofaayo genda abaana baba bato. Mulire. Munange oba olina okulabika nti abaana egyo emyaka giwerekerwa ku luzzi. Naye oba gwe tositudde naye ng'obawerekedde. Abazadde buvunaanyizibwa bwabwe nnyo okuba nga amanya omwana we wonna waali oba kuzannya oba alina waamutumye ku dduuka kuba mubaamu emyaka emyangu gy'okutuusaako obulabe. Ensi yatabuka otuma omwana nga waliwo abamulaba ate omukolamu ebirala. Kati nga mugane nga nkulaba ng'ali mu birowoozo. Munnange. Ennyumba baali beeyazika neeyazike. Omukyalo ono ennyumba gy'alimu waliwo eyali yamubudamya. Kati ng'amugamba ate wuuyo yazaaliramu omwana, omusajja ayinza okuwa ennyumba ng'alina kyakubalamu. Naye omusajja kasita yakimanya nti ono yazaala. Omusajja gw'oba ozaddemu omwana naye aba alina otwala obuvunaanyizibwa bwe n'alabirira abantu be. Omuntu ayinza okuyamba ng'akuyinamu essuubi, naye kasita otandika okuzaalazaala abaana, omansa bamansa obanga baali ku sprint. Kati ŋŋenda kukola ntya? Namuganda, nali nkugambye ŋŋenda kulabika nga tuyiiya myezi 2, obe ng'ogumaagumamu. Wabiŋŋamba. Byonna wabyogera, naye n'emyezi 2 gye wayogera gyaggwako dde. Ennyumba naggamba wano munnange wonjagalira si wange, nannyini nnyumba ajagala, ajja kunkanyugira ebintu ebweru nswale. Kulwekyo kati Kati wekiba bwe kityo, kati nina ogenda. Ŋŋenda kuyiiya. Byebyo. Kangende ndabe ennyumba. Bwotyo ŋŋenda kulaba mirimu. Kangende ndabe ennyumba gye Ŋŋenda kuba tulaba ennyumba woonodda. Bbiri siganye, naye kati Ng'amuwa sabbiiti 2. Eno kulongoosa eri. Ebifumbo buno, oba oyina omukyala gw'oyagala okutandika okuba mwagalana, eba onoonya ssanyu, naye ebizibu byebiddako. Omanyi ssebo, n'obuvunaanyizibwa bulina ebulabikiranga akazito, n'oba nga weetisse endibootayo. Kati kikino ekifuluusi kimyetipyeko. Ovuddewo wano. Ekifuluusi kimweripyeko. Ddala guma, guma mukyala. Yakanda mugumya, yafuna ekimyulo. Ono nno talima, bano bebayita bamulya nnimire. Firimu egenda maaso. Kati byanyumiza omutamiivu. Kati bw'aba anyumiza omutamiivu, emboozi eno yagikyusaamu. Kati ogambye nti mwannyoko oyo ayagala kukola, ndowooza owulira awabadde mukyala ataddewo mwannyinaze, mwannyinaze ayagala kujja kutandika kubeera nange. Nakola otya? Ekintu ekyo okikoze otya? Oli musajja. Naye era ngeri gy'olya yiiya. Naye bwekigana oyiwayo olwendo lwa bbiya. Ono ye ebintu byamusukako, buli embeera wemutabukako wala gyaba kumpi omutereeza mu layini. Talina kyakunywa kirala kyamanyi ekimutereeza mu layini nga walagi olengera. Era ebintu bino makanika ebiseera ebisinga aga abakazi beerijjeko ng'obasobola. Ntidde sukulu sasoma. Aŋambye agenda kujja olwaleero, naye simanyi ensonga oba njagala. Efirimu egenda maaso. Kasiya. Owoza mukazi muganda wajja mwannyoko, nakubuuziza oba mufumbo, toyogera. Kajja. Nze nandi mukuyambyeko, naye nga mwannyoko ayinza okweraliikiriza obwenkanidde awo ku lw'okuba jjeewuwo. Muga. Omwami ono abala kakitabanga ayagala kutwala mukazi oli ewuwe ng'amuyita mwannyina. Laba omutamiivu. Otandise emboozi bulungi. Ebyo wedda manye emboozi zo nevaamu ebibala. Alinga aliko omuti ekimu, alinga aliko ekimuwaga, alinga aliko ekimuwaga. Tugenda maaso, twagala kubanga tumanya ludda wa gye bigwera ne firimu yaffe eno. Njagala olabe, tugenda maaso. Kaakati munaye nga tujja tudda mu kyalo. Obudde bwandisudde. Bakazi b'omukyalo ssebo, aba yajja ng'akimanyi nti okulima kikulu, aba n'amaanyi, alima nga tulakita. Laba gwe. Oli mukwegola bwegolozi, tomanyi zino ssaawa za kulima. Kati ate nze atali tulakita oŋŋamba ebyokulima? Akaana kano kalina empawa. Zimbe. Zimbe yagaana okwezimbamu amagezi, azeeyo mu buliri. Leeta mangu enkumbi tukole. Abaana bana. Sebo kyagaano kiboggolera, enkuba yakedde kutonya, ssaawa yakusiga. Ee. Letera enkumbi kabera. Wamma genda olete enkumbi, nze ŋŋende nve ku mwana w'omusajja. Obufumbo tebunnema lwa mwana wa musajja. Nja kulima ate naamukolera ki? Kyana bannange kijoze nze nekidda ne mukati. Leeta, leeta, nina amaanyi gange. Oba bambi ekikyala kino bakizaala wa kirimi kiri kirina amaanyi agalima. Njagala olabe awakano nawo tewalina pulaani, ovanga okuba nti enkuba weetonye wakwata enkonge, wabanga waliwo ekizibu. Kwegamba n'obuyonjo tebuli ku side yaabwe. Ndowooza olengera webassa ebigere, olujja okukwata enkonge bwetyo, obuwuka obubeera awo. Kirabika nabwo engeri ebigere gye byaguma bwaluma ne bukoowa, kuba obuwuka obwo buba bwa ffujjo nnyo ku bantu abayonjo. Naye kati bano ebigere biringa lubalaza, bigumu, tatya ne waafootodde. Nga beeyongerayo, asazewo agende n'owe gwe yazaala. Mwana w'omusajja agambye tagenda kulima, era ye si mulimi. Kaaka tugenda okukwata ekkubo, ogenda okudda eno munnange. Oba kano bakalowooza gye kaba tekannalya tekaba na byakkola. Maama waako owai kiki amatama goolera obwenkanidde awo buli kaseera obeera nga abala ennaku ennyingi ekuliko. Omwana ono buli kaseera aba atunula nnaku. Munange ogira oyasa ku nkoba tolina byakkola. Ye muzadde ateesa n'omwana we kali wano kati aba ali awo ogenda okwetegereza essimu evuga. Owulira? Wuliriza. Naye towulira. Ogenda okwetegereza. Wangi munnaye mama abaana. Olika. Munnange wendi Mukama Katonda yeebazibwe. Ye kodi wali essalaamu Yesu awebwe ekitiibwa. Gye tuli ogamba ki? Tuli wano. Kati mbu mwannyina amusindikidde message ajja. Ogamba mulamu. Mbu mulamu ajja. Kati nga tagamba kiwandise nga wali mu kubo. Kati yamugamba abe nga atereeza ewaka naye senga ki gwe baleeta. Tunulira. Senga ki gwe baleeta. Bannange abasajja b'ennaku zino si bangu. Ayinza okukuleetera omukazi mu maka n'agamba ono ndeese mwannyinaze. Era ky'oba olaba abakyala abasubwa emikolo egy'okumanyagana n'abantu b'ewa bba wammwe mujja kugwa nnyo mu buzibu. Akuleetera mukazi we mujjawo n'amuteeka mu nnyumba. Owoza ssenga w'abaana. Leeta ggwe. Kati yamugamba munnange omanyi bano babulamu babeera beerondalonda. Sooka ogende oleeta amazzi. Onaabenaabeko weetereezetereeze. Ye nange nfaanana bulala. Bamulamu bano bayomba nnyo. Ayinza okujja ŋŋamba ebigambo ebirabika okuba nti munnange biraga nti ndi mukazi ateefaako si kaakuba tulima kaŋŋende ndabe engeri gye neerongoosaamu. Ono mukazi wattu nga tagenda malagala. Ayina ekyana kirina emputu wali okirabe ate ekyana ky'omusajja akite. Ebiseera ebisinga ebitera okulemesa abakyala bano obufumbo bw'atabeera nazaalawo atera kubeera mwana wa musajja. Laba tugenda maaso. Bali wano. Kaakati nno ssebo omwana bamugaye bagende balime naye omwana ssebo yagaanidde ewaka okumanya bannange abantu si bangu. Efirimu egenda maaso. Naye nga nakutegeezezza ekutuusibwako bannaffe aba Friends of Kiwanuka Foundation wamu ne bannaffe aba Gisha Records. So nga ate tubategeeza mwenna mwenna okuva mu bannaffe aba Nakifuma Film Foundation abaagala okubeegattako mwenna abali mu bitundu by'e Nakifuba, abali mu bitundu by'e Nakifuma osobola okuleka okuba ku ssimu 07 07 08 53 18. Awo nno naawe n'otandika okubeegattako mu kuzannya sinema zaabwe. Biru, kazi. Kaakati maama yatabukamu. Ekisinza omwewuunyisa kwe kusanga ebintu bye ebimu nga byaliiriddwa. N'agamba nti ani yagudde emiwogo gino n'agiweekula obuweekuza atyo. Kasajja kattu kakiiwa olwo kakkirira ku luzzi. Ekidomola si kya myaka gyako naye munange obuvunaanyizibwa nga bwakkedde oyiga okwetikka. Agenda ku luzzi kuleeta amazzi asobole okweyonjaako kubanga munnaye waliwo obuvunaanyizibwa balina omugenyi agenda okukyala. Muliisiza ente zammwe emmere yange. Kati ono yamutabukira n'abagamba nti muliisiza ente zammwe mu nnimiro yange. Abadde alumba waabwe. Ate ente bw'ebanga eyita mu nnimiro ebanga eyita mu kibira eweekula bwekuba bodega si yakataka gwe mu muddo guli awo kamyu. Kati bode gyantomezza alinga ekitulakita twenkana. Tugenda maaso ne firimu. Kaakati nno mu kaseera kano tugenda okudda erudda. Mukazi mukulu yuno. Omanyi sso bagamba ekitooke kifa nsalira. Aba ali awo. Tayo patiri mwana amina Mukama ffe yeebazibwe. Ono omukyala ayagala Yesu n'omutima gwe. Oba luyombo lwe luzze. Mwe muliisiza ente zammwe mu nnimiro zange. Sebo zagudde malaka. Mukama waffe yeebazibwa aweebwa ekitiibwa. Munnange kakkana. Ndowooza Nzikakkana ki nga muwogo wange mwamumenyemenye. Omanyi bagamba nti muwogo oyo kasita omuggyako ebikoola mbu akaawa. Muwogo buli w'omutulugunya waggulu amanyi okukaawa. Namunange nkwegayiridde. Ekintu ffe ente zaffe bazitemera bisagazi, munaye tezirya muwogo. Sikirabangako nte kulya muwogo. Ntewenyinza kikkakasa. Ekyo simanyi bwe nkikunyonnyola n'oba ng'okitegeera kweni oke. Katuboneebone. Ekyo ffe tubonaabona lwakuba mmwe munnange muli bulungi. Ate abali mama. Mwama muyina ennyumba mwamala muyina n'enzijja ezitaguba. Muli bamulaba ki? Yakuvaawo. Newo webemwolera awo neera olivaawo awo. Gw'olowooza nti w'olibeerawo bu Bayibuli bwewekwasa Bayibuli yeyakuleeta mutumanyira manyira kulwokuba muli mu kayumba akalina seminti munda. Kweni ate ebyo bivuddewa? Ensonga ebadde ya nte naye egguse ku nyumba pulasita. Ffe twagaana ezammwe zikuba pulasita. Osanga oli mu kifo ky'endabirwamu nga yassa mpapula byaki by'amabokisi. Kaakano tugenda okudda erudda. Waliwo yatuukira mama Shanita. Kaakani nga mugato kyajja kundabako. Kaakati omukazi ono yali mukwano gwe mama Shanita. Bw'amala okuva mu luyombo olw'ente okulya muwogo we yatuukira mama Shanita. Mama Shanita yaani ye lwepepeta. Era mama Shanita ono yategeezezza omwami eyamuzaalamu omwana amugye wano. Ennyumba eno si ya mama Shanita. N'omusajja yagimwazika talina wamuyita ayagala nnyumba ye. Kati ono azze omubuuzaako lubadde nno lugendo. Manyi abakyala bano waba alina olugambo olumumenya tafa ku mayiro meka z'atambula kulutwala. Ng'amugamu n'embeera bw'etyo bw'eri. Naye onyiridde kwenira olaba otambudde mayiro 2 zino. Omukazi ku lugambo n'ettaano azitambula mayiro. Munnange nno olugambo olwo ku sayidi ey'abakyala kibanga kitundu oba aba muli awuliranga oba aliko awutu bw'aba atwala olugambo awuliranga ali ku outing. Kwegamba baba banyumirwa olunaku bwe luziba nga talina gwageyezaamu aba tatereera. Nga nsaba nga nsanga. Kati munnange bwe- Nkiridde muŋŋambireko. Wulira. Nsabire kakkirize muwase. Mujje ow'omusajja mutwale mupangisirize mukolere bizinensi. Nga tatandika omunnyonnyola. Ddala ddala olaba kiba kikola. Ekintu kino kinaasoboka. Kati mbu waliwo omulenzi amwagala, mbu ew'omusajja gy'ali bamubonyaabonya, waliwo ayagala omukolera bizinensi yamulabamu ekyama. Amatama gano nno ge gakuba oyo yenna amwagala. Oyo omwana akulemesa okugenda. N'agamba nti omwana omu gwe wazaala mu maka omu y'anaakulemesa ovaawo. Banne bagamba ebiseera ebisinga si wali alumirirwa nga talina kigendererwa. Ate abamu ebigambo by'abantu bibanga ebizimba naye nga nsekeezi ezijja okwawulayawula n'okuleeta emitawaana mu bufumbo. Omukyala ono obufumbo bw'alimu abwagala nnyo era bba amwagala nnyo. Naye ate lengera maama Shanita by'atandise omubalira. Kintu ekyo kyakulowooza. Nvubuka ayinza okugamba nti akwagala naye ng'akwagala mu kaseera ako. Waliwo awo ekikyala kirina ente. Ng'amugamba munne tulina ekikyala awo kirabika okuba nti kimpisa si bulungi. Balundira ente zaabwe mu nnimiro yange. Oba omukyala Kikazi gwe bayita taata Kiwa. Kiri awo kino ekikazi kya taata Kiwa ekyo. Oyo omukazi w'omulokole. Oyo omukazi w'omulokole oyo kyankola. Emmere yange kasoli wange. Emmere yange kasoli wange mwaliisize ente ze. Owulidde? Munnange emmere yange yafuuka ddundiro lya nte zaabwe. Oba ffe atulanga butalima, atulanga butaba na bisolo. Obuyumba. Owulidde? Kyeba ali wali yeeraga kulw'okuba balina oluyumba olulimu seminti. Olwaffe tulumaala buli mwezi balumaala seminti waabwe wa buli mwezi bamaala bamaale. Ate bannange akasaka ente ako kalina engeri gye kawunyamu nga waakamala okumaala enju. Mulogo. Kati yagamba omukazi oyo ateekwa okuba yaloga omusajja. Kikazi kiri awo kyonna kyonna mwe kiddugalidde omwo kirabika kyaloga omusajja. Omusajja atalaba nti ekikazi tekisaanira maka. Anti owulira bannange abakazi be babeeramu. Be bamanyi ani ali mu maka gaani, ani agasaanira, ani atagasaanira. Nze nnongoosa wano nnyumba. Yamugamba munne ndi mu kyakulongoosa. Okusoma. Anti okusoma. Bannange, kankole. Ali mu mirimu gye. Ng'amugamba tugende nkwerekereko. Kati nga bagenda mu kkubo we banyumyanyumyamu. Ono amwerekerako. Bali ku kyalo kyabwe. Oli aluleese olugambo. N'ono amwerekerako we baluzzaayo. Bannange omukazi ku lugambo abanga ali ekijjulo ekisinga omunyumira. Kangende mmalirize osiimula naye. Kati nga mugaa kankukomyeko wano munnange, ngende malirize, naye ensonga ngenda gikolako. Waliwo omulenzi ayagala omukyalo ono omufumbo. No. Kale. Kundabira. Maama, omwami owange. Mpozi mutambuze. Omwami wange Omwami wewe takyabeerayo nnyo. Ai, kaakati. Yamugamba lumundabire. Wangi maama. Kati kumbe omulenzi gwe bamugambye ate kati awulira amusigaddemu, naye oba ananjagala mugomesi zange zino. Bavubuka muneebeeronda nnyo, aba ayagala akulabe nga wenna okugula entumbu kyekyukiriya. Kati noono nga yeeyongerayo, ali mu kyalo naye alimu ekibuga. Efirimu egenda maaso, tunulira naye aba agenda. Omusajja ono. Omusajja ono ebintu bye yaŋŋambye Wiiki 2. Simanyi yansaba wiikisi 2, namugaa wiikisi 2 anfunire wanzisa, naye ayinza okungobya mu nnyumba ne njanswalira wano. Ekintu ky'okulinda sabbiiti 2 ndaba saagala kirinda. Ndaga omukazi ono musajja. Njagala omukazi ono musalire amagezi, so njagala mbe nga nnoonya pulaani yonna esoboka omukazi ono amaka agaveemu. Oyo simanyi wa Bayibuli alina ogifuluma. Nze sijja kukkiriza baffe anteeka eri mboneebone. Sebo kyo kidde eno kiikyo kiriisa n'ente zaakyo mu nnimiro ya mukwano gwange, kijja vaamu. Mukazi nga tatandika kwewera nkulukooto, ayagala ssebo mujja waave mu nnyumba mu bubi sina mu bulungi, kuba teyakiwa ndowooza yakubiri. Ayagala mujja wagifulume yagiyingire. Kati munange oluvannyuma tuba tuli awo nga tulengera omwami wuno akomawo. Eno evudde mu bannaffe abannakifuma Film Foundation, era nga bwe bakutuusako sinema yaabwe eno. Bane mwami munange suukayo muna alina ebirowoozo. Mwami maama kiwa asobeddwa bana eswiti, singa abadde muniga yandigambye waagwana. Kati kiki ku kyalo tebamanyi nti makanika naye mu butono buyingini asitula. Sooka ombulireko tabu ki munnange, bintu bizibu munnange. Omuntu akola obusente ng'akuŋŋaanya bukuŋŋaanyi, omuntu oyo taba mwangu wakulabika nti yeeyimirizaawo mu mbeera ezimu, ebintu bitera okumuzibuwalira. Efirimu egenda maaso, biggwerawa? Njagala olabe. Naye tutuma omusajja ono gwenkola naye, twamutumye mutabu negula kyuma kya musajja. Kati yatandise okuba akyusakyusa mbu alina ebizibu. Babadde bakanika, omusajja n'atuma, waliwo gwe bakola naye n'amutuma agende aleete ekyuma. Twamugambye agende aleete ekyuma ky'omusajja tutereeze emmotoka. Omusajja teyakomyewo, tumukubira amasimu takwata, kyokka ekyuma kigula buwane n'omusajja yatuwadde 4 millioni. Kati neebuuza gye ngendo zijja. Kumba akasente kayogerako, waliwo omukyala amuli obubi ennyo, waliwo omukyala amuli obubi ayagala okulabika ni akola ki. Efirimu egenda maaso, njagala olabe. Mukazi amuli bubi ayagala amufunire amaka. Kyova olaba ebiseera ebisinga obufumbo buwangaalira nnyo ku bulimba. Muntu ayinza okukutabukira n'akubadiisa okakana ng'otudde mu ddagala. Weetegereze, ekibuuzo kiri nti biggwera wa? Ono mukazi wattu ali mu ngoye ze, omwami obulamu apanga bupange, ennyumba za biraka tezitegerekeka, awali eddirisa babaseera nassawo bulooka. Jangu. Naye obufumbo abulimu, kyokka waliwo ate ali mu kumwogereza, awulira ayagala okumumugjamu obufumbo obwo abe ng'amuwa amaka. Tugenda maaso, sineema egenda maaso munange. Mpompita. Kati nga tayita kitabani kye. Zino zonna engoye. N'agamba nti engoye zaayitiridde obungi, naye lwaki tojja n'onjulizaako? Kankize. Kati byebinzijja eri kinanaagira n'okunanaagira. Obudo. Nobadda mbadde mmanyi olina nebyoŋŋamba ebyamagezi. Zikwoza ngoye. Namugamba n'engoye zenjoza zizoleetayo ku mazzi. Kale no nompita mbalaasi. Genda galeeta nze. Nesigenda ne ku luzzi. Singa wooli. Sigenda. Kubanga bakuleeta wano obe ng'ogenda maaso n'okuleka ni okola emirimu gyo, ate emirimu gyo oyagala kuleka ni ogissa ku nze. Apaana, akaana kakoze emputu. Zimbe. Sigala galeeta. Akayumba k'ebugundi kakusingira engoye zo. Kamusinge naye sigenda gakima. Akaana ne kagaana okugenda ku luzzi. Biru mwana wange. Yingira mu nnyumba ondeete. Munnange ng'agamba birungi amuleetera amazzi. Omwana yamufuukira olukokobe. Omwana yamufuukira olukokobe. Obudde bukyali. Mwana yamufuukira kye baawalula. Kaatulabe gye binaggweera. Shanta, njagala ojje. Kaakati tugenda okudda ewa mama Shanita. Yagamba tagenda kulekani alinda. Alina okuyiiya pulaani B emuyisaawo. Ekijja kijje. Saagala saagala. Agambye alina okuyiiya pulaani B ekijja kijje. Efirimu egenda maaso. Kati yamugamba ogira otereeza ewaka. Omukazi ono kyasinga okutya, yazaala omwana mu maka gano nga bamubudamiza bubudamiza. Waliwo omusajja eyamwagalirawo. Kati omusajja oli n'amugamba engeri gye tuzaalidde mu maka g'omusajja yali atuyambye buyambi, kubanga banna ebintu bino oba olimu amagezi, omuntu we bakuwa obubuddamu ozaala otya nga neeyakubudamya tonnamusasula. Kitegeeza oba ofunye asobola okukulabirira. Kati omusajja nnyini we amugoba mu nju, kyokka alabanga eyo omusajja yamuzaalamu omwana taata Kiiwa alinga ali ku bibye. Kaakano tudde wa maama Kiiwa. Ekikazi kyagambe kirina okuyiiya okulaba nga kiyingira amaka gano ne kigaa kirina pulaani yakyo. Pulaani ki? Kaakano Kiiwa ali Enkumbi ne magetisi zange yatandise okwerongoosa. Gambye ejjo nti ajja. Ah, babagambye nti simanyi sengaawe kitaawe yamugambye mbu balina omugenyi saawa yonna. Kati kyobola newekuba kulima alimira mu stocks. Balamu abo bamanyi okugeya, ayinza okusanga eno butusi zatera kukozesebwa mu nkuba, naye njagala ngende nnima erimeyo akalimbi nyanguweyo. Ah, senga awo agenda okujja nga olubimbi luweze. Munnange nga beesitula bagende balime. Tugenda okuva eyo tugenda okudda erudda nga waliwo ali ku mindikizi, si mindi naye mindikizi. Tuyingidde embuga ya jjajja. Jjajja ki bali mu kutabula kyogo, abazzukulu babayengera ekyogo, anti balina okuba nga babalongoosa mu kyogo. Kali bw'abeeno naye otuukira ano kugombolola oyingira ekitawuluzi jjajja gy'ali. Kati jangu ojjemu engatto esigala tukugombolole, yitawo pita hapo. Kama wewe umekuja lakini we kuja unabwaka bwaka, kumbe unataka twala bisirani yako kwa indani. We kuja balina okwambulula agazibu go gonna gasigala. Bana mpola bannange, akaviiri n'akakagula kaviiri wakakagula tewandize mu bajjajja. Ebyobuviiri tebaagala mmanya, ebyobuviiri bajjajja tebaagala bimanya. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso ate ng'ekyatandika butandisi. Tunulira ayita wagenda alaba ejjajja, ensonga zino azijje mu bw'omuntu, azijjemu obw'obuntu. Ah, eh. Ni ndiyo Kasire John Bosco original names. Endege z'abajjajja ndaala mulaala, endege z'abajjajja ndaala mulaala. Owaaye baaba wangi jjajja. Ndaala ndaala. Oli bulungi? Olimu okulaala jjajja? Siriimu kulaala nnyo. Nga ku mukigwa. Kati obadde tojjangako wano? Jjajja bakuŋŋamba bugambi. Kati bakubuulira byonna ebituufu. Ye jjajja mutalemwa. Njagala kumanya kiki ekyo. Kati ensonga ekuleese wajanjiza jjajja mujja wange yafuuse tabu. Muwulira ng'endibuuto olumu muwulira azitowa ku bibegabega, alinga nsawo ya bijanjaalo. Oyagala kwe Kati oyagala tumukole ki? Jjajja, era ekyo kyenja. Jjajja kyenjagala afe. Wulira firimu, wulira firimu. Abakazi balina emitima. Oyagala kumutta? Era ogenda kufuna kyo. Ekyo jja kifuna. Wano bayitawo ewajanga ofune kyoyagala. Jjajja Kasire John Bosco nanyini mayembe efirimu yino. Kale bwebuuma teekawo gwe gundi ekigali tumugalike. Teekawo abasajja bakolera bwerere, tobawa amafuta pajero nkalu temuli futa. Kati ga dizero oba petulo oli mulwadde, nkusabyeko parafini ng'ogyoza parafini. Baagala bizike bajjajja ate ojjajjayo olwasa. Lwaki muba mwagala ebyamaanyi nga temwagala kugaba z'amaanyi? Bamugisayo wano amayembe ga wano ga mululu nnyo galengera n'ebuziba w'enfulebe. Saagala saagala. Oyagala byamaanyi ate oyagala tuwa bya bunafu. Okutta omuntu okiyita kyangu, ye zino 5 gimala. Omusajja n'ajjayo ekinu. Yajjayo ekinu ky'endaggu. N'amugamba ekinu ky'endaggu kino okiraba? Otandika okusekula. N'agamba ogenda fuluma ebweru awo osekule. W'onoomalira okusekula. W'onoosekulira bw'oti, w'onoomalira okusekula okwo ne gw'osekudde ajja kuba awulidde bw'otabe musekuzi mubi. Kwata n'emikono ebiri ekinu ky'endagu kiwe ekinu ky'endagu olina okulabika nti munnange okikwasa n'obwegendereza. Tukwate kubo tugenda okwate kubo okudda. Ogenda okudda ewa Taata Zimbe. Taata Zimbe ebyokunyumaanyuma nnyo. Banne okunyuma kikulu nnyo naye oyinza okunyuma n'osinga n'ewaka gy'ova. Firimu yaffe egenda maaso. Kati ng'amugamba mbu abadde alina by'ava okutegeka awo mpola. Zimbe. Kati ng'asooka ayita Zimbe. Ogenda okwetegereza Taata Zimbe mbu alina gy'alaga basafaari. Naye bannange lwaki ojja ennaku 2 lumu n'odduka? Naawe gumamu bebbi. Ekintu gye ŋŋenda sigenda kulwayo. Omukyalo ono yeekengera nnyo omwami ono buli waakuba ekikalu. Eki? Lwaki naye toyagala kukkiriza? Nkwagala naye munnange. Jjukira amugamba gamba dda mbu ayige okunaaba kati obola ataagala nnyo mmukuba bufuba. Tayagala kubanga amuwa bu aga ebyo tabyagalira ddala. Tayagala tayagala. Ono omwami mukambwe njagala weetegereze. Tugenda maaso laba. Omukyala yanyiize nyiize dda ekyamutuuseeko. Omwami yajja n'abeerawo katono kati wuuno agenda. Ekyo takyagala takyagala. Ayagala abeere nga bw'abazza abe nga ajjidde ddala. Kati nga mugamu ne abaana bakuume bulungi. Nze ngenze kukola. Amugambe nti agenda kuba afuna kaliivu. Era ajja kuba akome mu bwangu. Naye wakasi kwegamba waabooteera waajeberera. Njagala olabe. Nagambye kutuusiddwa ku bannaffe aba Friends of Kiwanuka Foundation. Era nga gwe nawe n'abayagala okulabika nti munange weegatta ku bannaffe abannakifuma Firimu Foundation. Olina okulabika ndi okuba ku ssimu 0707 0853 18. Era nga ekutuusiddwako namu bannaffe aba Gisha Records. Ne maama Nakamata. Kati ono yamugamba mperekeraako, omanyi nazzi kuno kitaabwe agamba mperekeraako. Tekuba kukuwerekera. Ng'amugamu ne mwana wange ebigambo bye njanfuna ano si birungi. Mwana gwe otandise okulabika ndi mbu mu myaka gy'emitono oli wa mputtu. Nabo abaana bampisa bubi. N'agamba munnange maama wo bw'akomplaininga nga tasobola kugambako. Ekintu ekyo si kirungi. Ne maama tukwatagana bulungi. Nze nga ndaba ne maama oyo ne tukolagana. Ewa taata waako keewoomya. Njodde kamukole emirimu. Kati nga mugamba oba otuuse eka njagala obeere ng'emirimu ogikwasaganya, owulidde? Kati nga kamusiibula. Nga kamugamba taata muneetuuka bulungi. Mwana ono. Ng'omuzadde omwana we osooka n'oteesa naye. Era n'omulaga nti ekintu ky'agezaako okukola si kirungi. Kaakati tugenda okuddako maama Kiwa. Bino nga bisakaati. Huh? Kati ng'amugamba nti ebitooke bino byetaaga nno okusalira. Ate twagenze okukwata ekkubo okujja tulina kye twerabidde. Akumpereko ku busolo, ku lusolo. Kati ng'amutuma olusolo byewaka basobole okuleka ne basalira ebitooke bino. Aba amutuma olusolo byo. Oh. Oh. Omutwe gubadde ki? Amasanyalaze, enkwawa, enkwakwa, nfudde. Kiki eki? Agenda okuwulira ekimunogola abo umiridde, awulira nga gwe bakolezeza ekyoto. Mukazi waffe kifumita, kifumita. Kiki ekikufumita maama? Tetunaleeta jja nkumbi gy'oguddeko. Kano kakoleza nduulu, mukazi n'atandika okusambagala. Nange mukomu babadde bazze kulima, teyali nayo wadde enkumbi esatu eba empanja emu. Omukazi n'atandika okusambagala, agenda owaayo badde kyobadde kimulirwana kyo kyakyo koota okulira ekyoto. Mpulira nga enku, enku ennyingi, omuliro gusukiridde amanda lunyata olweje. Mpulira aja bananga, mutuyamba, omukazi wuno afa, omukazi afa. Kiki ekyalo kigenda okuŋŋaana, buli omu akomerera nduulu, buli omu akomerera nduulu. Ebintu bitabuse, embeera mbi. Omukazi yazikidde dda, omukazi yazikidde dda. Ogenda okuwuliriza omukazi nga takyayogera, embeera etabuse. Bakuba enduulu babe nga bayambibwa, kubanga ekiriwo kiganye okuba kitegerekekwa. Bannaffe batabuka, embeera ng'ebasuseeko, miranga myereere wonna, nekirabika okuba nti bajjiddwa ekizibu. Efirimu yaffe twagala kubanga tumanya luddawa we biggwera. Njagala olabe. Ha? Kaakano tuba tulya noono badduka yadde eri be bamu ku basoose, be bamu ku basoose okulabika ne bakola ki oba etabu ki. Ono nga takwata simu. Mama Naka. Owayi. Wakategedde. Ebintu ebigudde ku kyalo bitegedde bulungi. Oliriddawa? Mama kiwa afudde. Mama kiwa afudde. Oli omukazi gwe naggambako afudde. Eh, bamusanze mu nnimiro. Eh. Ono n'alyoka amuwa oluga. Aha. Ono jjajja akolera nga ne ku ssabo tannavaayo. Bannange, jjajja wange. Mumaze? Kiwedde, kiwedde. Mind bankubidde. Munnange, essimu gye bankubidde gwe mulimu gwe naakakuwa. Eh, gano amayembe mapya. Jjajja. Mapya nnyo nnyo, talina second hand, mapya mukutta bw'ogatuma ga mululu. Okiraba we nagambye kati wegamba nga ndi bajjajja bawe obaweesanga mutima gumu, kuba bagenda kukolerawo. Ino ekino okiraba? Iye jjajja. Kati ng'amugamba ekinu kino mwokoledde emirimu gyo. Ndowo omukazi. N'agamba mu bufumbo gy'olaga. Iye jjajja. Okweddiza amaka. Amaka gano gweyagala obe ng'ogeddiza opapa. Afudde. Kati oyo ye awedde, era oyo ke kafudde, kati ogenda kuba weddiza amaka, owulidde? Buusa. Nedda jjajja, si. Byenkugamba simanyi olinga agamba musibikola kweni. Jjajja, sinagamba musibikola. Iye jjajja. Ye. Ekino kino. Kani ng'amugamba ekinu kyendi mukukwasa. Bino kiyingiza mu nyumba. Togeza nga n'okiteeka mu nnyumba mwogenda okusula n'omusajja. Katuusa. Ate ne woogenda okuva ogende mu bufumbo, era nakyo tokiyingizanga mu nju. Bw'oli kiyingiza oliwulira okusekulwa. Eddaaza 2. Njagala bw'oba ogenda mu bufumbo, sooka otwale ennaku 2 eddaaza. Iye jjajja. Awo olyoke oyolekere. Iye jjajja. Togendayo nga tebannamaliriza kuziika. Jjajja. Wange. Kulaga entumbwe. Kati awo ndaga entumbwe. Ganda. Yakaganda g'entumbwe kabadde kagibikulu, oyagala kunamira mayembe g'abajjajja. Jjajja bagamba nti ndaga entumbwe, abagamba kyuka ogende. Kabadde kamanyi nti bakagamba kubikula ntumbwe. Kaakano munnange musajja mukulu aba ali wano ye makanika. Tugenda mu maaso, tunulira. Aba ali wano nga tafuna essimu, nga tafuna essimu. Agenda okukwata essimu. Tata kiwa oli luddawa? Ebintu byatabuse dda, biri eno byesimbye gyali. Embeera egaze, egaze, embeera egaze nga mmere. Omukazi mufu, mukyala we mufu, tufudde. Ya Rabbi maama, twafa dda. Musajja atubyamusobera, yawulira ng'asobeddwa, awo ebyokukola ne bimuggwako. Edduuka yaleka awo n'adduka, awulira obumusima mu mutwe. Olengera bannange abasajja mwagala nnyo abakyala ebbali eyo, naye nga tomanyi omukazi gwe weesembereza bigenda kuggwera wabaddange. Mukazi ayinza okulogera amaka ge agabadde gateredde. Omukyala oli kale nno yalina eddiini era ng'ayagala nnyo Yesu Mukama Katonda we, naye ebizibu byonna we byajja teyayambibwa. Mugende mwambale speed speed, munabe speed speed. Kati tugende kati kati. Oluvannyuma Ebintu byange bireke. Owulidde? Mugende. Musooke muve ku bino ebintu, ng'abagamba mwetereeze. Omukazi ng'ayitawo ng'asooka ayingira akamwanyi, emmwanyi eno ng'ayitawo mpaka mu kitooke, ng'asooka yeetereeza. Bamugamba ekyo ekinu, ekinu ky'endagu tekiyingira mu nju, kisekula buli gwe kisanga. Kati ng'asooka akiteeka wano, ng'akizinga n'akaveera ku mutwe, si kubanga etonnya ne kiyingiramu amazzi. Abakazi bwe mulabanga bannakibuga abatafaanana kuloga, ate babeera bakungwa. Abakazi abasinga baakulira mu buzibu. Omuntu wabanga yakulira mu bugubi, bw'afunamu akalembereza tayagala buddamu. Era ogenda okwetegereza ab'ekyalo nga bakuŋŋaanye ku bizibu ebyaguddewo. Ono ali mu bbawo ebigambo ebigumya nga Katonda bw'aweera n'aggyawo. Kale nno okubeera kiri nti ye yaggyewo, tetukaaba nnyo anyiiga. Kasajja kattu kakiiwa. Bambi kasigadde kamulekwa, anti maama awese. Kaba Katonda ono atusaasire bataake. Ebintu by'okufiira osanga omuntu abadde takwagalira ddala nga yagenda maaso n'okuleka ni yakaaba ennyo. Musajja wattu asobeddwa. Omutamiivu yajja n'eccupa ye eya walagi ng'eri mutengetenge. Kati ekituufu tetumanyi oba ye yakaaba oba walagi bw'akamula. Kitalo baaba, musajja buddange olabye buddange. Mukazi w'oyo ng'abadde mukazi bulungi. Omukazi atalina muntu gw'ayagala kuyomba naye. Wulira obuzibu. Bannange bali bafumba kyayi w'enjaye, mulinayo kuwa obuugi. Obuugi ye kati ffe ng'abakungubazi bwo bulimu amata. Ovanga ku mukungubazi asaba obuugi bwa sukaali. Oyo aba ennaku temukutte ku mutima, eba emukutte mu lubuto. Kati ono omwana gasiya buloolo bwe busookawo. Ayombera mmere, abakungubazi abamu baba bazze kulya. Gwe naawe biba byakulayitawo, genda eri oyase enku. Nze olaba. Ekiseera ekiriwo kyakulayika ne bakungubaga, naye abasinga babitwala nga bya muzannyo. Munnange ng'agenda maaso n'okulayika nti abasaasira. Ekigudde wano kye bayita ekikangabwa. Bwana bunakuwavu bwonna bubadde nga bujjaano. Omukyalo oyo, omukyalo oli abadde muzadde nnyo ku mutima, nga buli mwana ajja wano yalera, siwali n'omu ajja wuwe n'avawo nga talina kyalidde. Kale nno asinga okuba ettaka. Tunuulira firimu, tunuulira firimu. Omukyalo ono yajja nga akungubaga. Kyemmanyi mu mutima baseka, kubanga bombi babadde tebaagala mukazi ono, era balina ensonga zaabwe, balina ensonga zaabwe. Bali ekitalo nnyo munnange, naye nga kyabadde mujja w'omuntu okukaabira mujja bwe. Akakazi kano gye kava mu ssabo. Munange nga ebintu bigize muntu bantumujjanjabyeko munange mwanange ng'olabye. Laba okwekkama amaziga. Omanyi okwekkama amaziga naye ng'okunkumuka bujonjo. Efirimu egenda maaso okunkumuka obujonjo. Kati ye anaaziikibwa wa? Oba omusawo yamugaa tebamuziika kumpi ne wano. Abantu nange ebintu byensinga bizibu ate ng'akaaba munda yenna omukungu bazze okunyirira atyo munnange nga wayita sabbiiti 2. Sabbiiti 2 nga tukwata ekkubo nga tukomawo ewaka we yali abeera Mama Shanita. Mama Shanita ng'abagamba mwanguye tuve wano essaawa etuuse. Okumanya omukazi ono alina akiri mingi. Omwami sabbiiti ze yali yamugamba yamukuuma n'amugumiikiriza ne ziggwako n'atalaga ku papa baleme gamba nti oba oli awo yakoze okwanguya kuli. Kati munange ebintu omusajja nga yakafiirwa temuyina kulwawo oba naye bulijjo obadde oyagala bufumbo. Wayinza okubeerawo ekyannyina kyoli ekijja nga tekyagala vaawo bufumbo ne butwalibwa. Kati nga takwata ensawo ze agamba abaana banguwe. Okumanya ono omukazi najjayo enguguuli. Waliwo engugu n'enguguuli. Na waawe weetike weetike nga bw'oba tolya oba olya emmere togamba nti ekumenya. Bwana tebwagala kukola mirimu. Asazeewo amaka g'abadde alimu agaveemu. Amaka baali bamwazika bwazi si nnyini go ndowooza n'amugaa kati ye ssaawa noonya gy'odda. Bantu baba mu nsi bwe batyo nga tebalina waabwe. Ate najja azaala abaana bayitirivu. Kati munnaye nga bajja bagwa mu ddene. Omanyi mugira mwa. Mwambuke mbadde nna kye neerabidde. Muninde ku katono. Mugende. Kumba abadde yeerabidde omusekuzo. Omusekuzo ekinu kyendagu ekinu kyendagu bw'okireka emabega oba oleese buzibu. Buli w'oleka ekinu kyendagu kiba kijja kuba amagulu ago wejjuse lwaki wakireka emabega. Kaakati munnange mukyala ng'ayitawo ng'ateeka ekinu kyendagu bulungi nnyo mu nsawo ye. Asalawo olwabe ng'ayolekera. Njagala olabe firimu egenda maaso. Badde nkiresi ate nga kikyalina okusekulira ddala. Kikyalina okusekula. Kikyalina okusekula. Ng'akwata kkubo abe nga yeeyongerayo. Twagala tube nga tumanya ogenda okuddako. Nja kuweta. Nja ku. Emmotoka emusobedde. Kuba tennatonya naye eyagala kuwaba. Kati yamugaako enkusanze. Leero ng'okomye. Mbadde nyala kukungulira kawalagi naye nga kenjeyo nkulaba. Kati ng'amugaba omukazi gwe nagamba. Ikozi wang'akaddemu akookubiri n'onnimba amusimanyi kannyoko. Kumbe yali agala nakamusaba namuga akafumbo. Kati ng'amugamba ne bw'olaba mpapa njagala ngende omukazi muleete muzze mu nju engeri mujja bwe gye kiri nti yafa saagala kumulwisa. Kati abadde asaba walagi walagi takyagulwa kati akomba mukombe. Kati ayagala kugenda kuleeta mukazi. Kati nno omukazi gw'ayagala okugenda okuleeta oli nga yagudde edda mudde n'atambula dda waka. Kati ng'amusiibula bbayi. Kyaliwe mu mikwano gye yanoonya afuna ono Katamiira Jobyo. Katamiira Jobyo gwe yafuna. Kati tugenda okudda erudda nga tebayingirawo. Omukazi nga tayingirawo n'abaana be. Yakabigisa engugu. Owaye. Kati Zimba ogenda okwetegereza. Ono nno bamusanze ayambala agenda anona omuntu. Zimba gy'ava ewaabwe wamputtu nnyo. Yala Kiwanuka ogudde mu buzibu. Baani bano babuuze? Kati ng'amugamba ensawo gimpe kwendi asooka oyingizeeyo ebyo. Ne tutambula ekitundu awo tusangidde. Kaakati nno obwedda batambula. Munnange abaana batambudde ne bakoowa, ne mpulira nga bakooye, ne ŋŋamba oba ekyokukola kyekiriwa. Waliwo abakazi abeefuula ba bbeeyi nnene naye ng'ekyamazima ba bbeeyi ntono. Owedde eryo kiki kino ate onazze ng'atereeza muzeeyi bulala omulimu gwe tagu sooka olindeko twetaaga okuzuula. Taata ono nnyoko. Maama oli otya? Kiwa oba kizigo ke kyamuzira. Namugaa totya muneyi tuzze kukulabirira, ŋŋenda kuleka ni nkulabirira bulungi Kiwa waffe. Kati ng'amugamba mbadde mbeera n'abaana bawala babiri bwe bati, kaakati no tufunye n'owokusatu ate nga mulenzi. Ekyo kimusanyusizaawa. Abakazi nga bayisibwa bubi nnyo bw'aba azadde bawala bokka. Omulengera batandise okunyoola ensingo. Atandise okunyoola ensingo. Kati nga mugaba baganda bo bamumwanjulidde naye ne Kiwa naye. Muyingize ebintu katono male okwetereeza. Bamubuulidde ekigema amaka. Alina okulabika ng'agema amaka gano nga talina we yayingidde. Nanti ekinu ekyasekudde oli omugenzi tekiyingira mu nju, mpozzi nga naye tojja gisulamu. Muyingire kataagala abaana babe nga bamulaba. Kati aba alina okunoonya w'ateeka entwala. Ensawo temuva mu mugongo nga yeetooloola emmanju ng'asooka ayingira ekimwanyi. Era afube ng'awo y'alimawo. Amagezi g'abakazi era nga bw'ogamanyi olumu bugabaawo olumu tegabaawo. Yateeka oluggya we lukoma ng'ajja akweka entwala ye. Nina okukakasa ng'eno teri alimawo. Ekinu kino eky'omuganga, ekinu ky'endagu. Tunuulira ng'akweka bulungi nnyo ekinu ky'endagu. Ekinu ky'endagu atadde awo ndaba ng'akizannyirako. Kaakano ono ali wano awujjadde. Wange kiki naawe? Amugugumudde mu kiro. Newabakiwa wabadde ki? Waliyo n'omukazi omulala ze munimbu neye maama wa Kiwa omulala. Nekyesimanyi oba n'abakazi babagula mu dduuka. Ogambye ki? Ebyo kali eby'amaka g'abali okumanya kaana gwe gwe mulenzi gw'alina olugambo gw'atakola mirimu. Wenna wenna ozze ogwira n'olinga ekizibu. Ni kati ninkoze ne bubi. Vaayo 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 vaayo. Olugambo olukujju bakutuma okukola emirimu wano olyoke ofuuke ekirala. Toyagala kukola mirimu. Baasi. Awo ateredde. Bwe tuba tulaba firimu eno gwe wenna alaba tegeera nti kyanguwa nnyo omuntu yenna okukola ekintu eky'ettima okweddiza gwe w'oli. Abantu abasinga bw'aba tayagaliza wa w'oli beera mwegendereza nnyo. Omwana ono Kiwa yali musiiwuufu nnyo naye okuva omukyala ono bwe yajja yasiiwuukira ddala. Kati alinga asula mu vvu. Ebidomola ebyo byakyafuwalanga nnyoko yaliwo. Kati nnyoko okuba twamuseeri ku lusalosalo wano nze aliwo kati. Wegaba magye gwe nno kanula obuuso obwo obutawera bulungi. Atunulanga waafu. Wenna wenna onyimirirako. Nze nno tojja kunsiruwalirako otyo. Genda osirwalire ku nnyoko ayogera naawe nga oyimiridde. Ennyumba. Njagala okimanye nti ennyumba eyo ogyole bulungi nnyo ogirongoose. Okakasa nti temuli wadde akataka akalumira afazaali komba nkombe. Ozannya n'okuzannya. Naaka. Yazze ne wooda ndala teri baana be kukola mirimu. Basanzewo mpaka si wano. Balenzi be baba n'amaanyi mu mutima gwe yakimanya. Essaawa ey'okubonaabona ye neeyengedde. Bamugamba agende ku luzzi ate ebidomola atwale bibiri. Saagala saaga. Najja atumye engatto mubeyuse. Mubeyuse. Baana bange temukola omulimu n'ogu. Tuutuno. Tuutuno yoyo omukyala gwe baleese yafuuse ekizibu. Omukyala gwe baleese yafuuse dda ekizibu, ng'ayambala ngatto ze, atandise okubeerawo ddala wooda. Ye maama. Ah, mweyagale, temukola, temubonaabona, mmere mulye kumalawo, oli temulekerawo. Nkwano. Kagenze mu nkwana dda mukuse oba agisula yamanyi, ndaba era twakasanga kakovvu. Tewerabira okoze. Gangu waggwa ogira oyoze ebintu, omale oyoze n'engoye z'abaana bange, nga bwenzijja nsange nga tezikaze. Nga tugenda maaso, nga tugenda okudda ku side ey'omukyalo ono, maama Zimbe, miwogo tegiva wano, emiwogo tegiva wano. Oba abadokita babagamba nti babulamu starch miwogo, kubanga omuntu okulya ennyo ekintu, dokita abagambye erya nnyo ekyo kikuyambeko, naye mu mbeera emu weesanga nga dokita si yakyogedde, naye ng'embeera yekutadde woojja, embeera ekuteeka woojja. Katuba tuli awo nga kali nsambulira yuno. Yenze wa bulijjo. Ye ggwe bannange, baddage mukwano gwange, nga nsanyusa okulaba. Wali ekisooto. Naye banne, ewammwe tewakala. Eno wali. Ewammwe tewakala. Banna. Kandeete omukeeka. Ewa bano tewakala, buli kaseera abeera wajeberedde kiki oba sanga nnyo amaka nga bayoza, abayiwaawo mu lujja, abayiwa mu lujja ne wajebererera ebimeremere, musanga ameke awaata. Kagonda bulala kano. Kawogo si kabi, kawogo kagonvu, yakalima yakaluba. Kati ng'asooka amugirayo entebe y'abagenyi. Mwana tuno twesa. Yamugirayo entebe y'abagenyi. Era ndetse katogo ne kawooma. Tugenda maaso. Omulala oli eri akaluba ojja katogo. Maama weekweka eno. Ona gwe fajja tuli eno. Munange. Mpola mpola. Tubaayo gyobulidde. Gyembulidde. Takyabulira wala, kati abulira kumpi. Kyali eri gy'omanyi. Wateyibawo kati. Yamugamba ebintu byakyuka. Awa. Wange. Ndi mukyala mufumbo. Kati nga mugamu nembalibwa mufumbo, sikyabalibwanga oyo omukazi atali mufumbo, ndi mulirwana awo. Kati olowooza nkyabeera eri ewala gye watambulanga mayiro emeka? Lindako. Yegwe Zimbe abadde oŋambye. Sokulindeko, omwana Zimbe yaŋŋambye waliwo omukyala eyazze, yabadde ategeeza ggwe. Babiri. Nga Bana. ze. Eh? Era ekikazi kino kyamala okufa. Ekikazi kino kasita kyatema Makaga. amaka ne ngaaka neeyolere, yayoola buyozi mpa ttaano, tamanyi nti ono yaloze natta mukazi mulogo ate musi. Basimanya. Ekyalo kigenda kukaaba. Kati keyatuuse wano leero, ekyalo kakyekaabira nti yanyirira, yalina obuviiri obuli ku mirembe. Bannange, mwana olwo olulenzi lugamba lutya ye? Oyagala. Yali amugambye amufunireyo olulenzi, kuba omwami gw'alina wa safaari nnyo. Ayinza n'oku- Kati ebintu bino ebyokubanga obwetaavu bubaawo. Ah. Era kirungi. Ate engeri gy'alya muwogo omungi, era olabira ddala nga omuntu ono ajjudde. Bawo kigenda ba. Kati buli kaseera aba alina okukola ki? Leero omukasa leero olweggulo. Agenda kujja. Yamugamba nti omulenzi ye ŋŋenda muleeta. Njala. Bannange, simalina kumanya. Agenda kujja. Ekizibu talinayo kigoye ekitali gomesi. Katugenda okudda ewa taata Kiiwa, kakasajja katu kagenda okulengera huwayi. Kwirunja. Oli mukwera. Kozi. Sandi. Mama agenda ku Maama ajja kunzita, toyera. Tereka njero. Leka gwenjere ku lujja. Tubiire. Gye bubadde bukola nnyo. Ja, njala kwera. Nze njagala kwera lujja kuba maama wo bw'anansanga nzise, bannange. Nza kugambye okwera olujja. Eh, kubanga sinza kugambye. Yamugamba bajja kunkuba lwa kukkiriza kwera lujja, ate nga sinnakugamba olwera emirimu gyonna gye baŋŋambye leka ngikole, siina gakubwa. Si omukwano gwange azze nanda. Kati ono ali eno musanyufu byawa, mukwano gwe takyali eri wala, yamusuubiza omupangira olulenzi. Kati ali Nyindo. wano ke yazze wano, olugambo lugenda kuba lwa buli lunaku. Mala okussaako emikono emiwogo gino, ngende tutandike okuseesa olugambo. Najja ateekeko emiwogo. Ja wano. Nti yasembedde. Awo sigenda kuddamu kutambula mbu simanyi ntwala lugambo luno. Ono yasembedde wane wa taata Kiwa, nja kwesiibira eyo nenywere ku kakyayi kootuta nti balina ente. Tekyali kumanyi. Tugenda maaso, munnange. Omukyala ng'agenda maaso bw'ayuguluza, ayuguluza, ayuguluza. Ate ŋŋambye Njagala olabe. Ja. Ate kati kaŋŋambye olulenzi nti lugenda kujja. Nga nze Manyi simanyi na bwe ŋŋenda kola obuziga. Alina buno obwenvunza bwe batera oteeka mu nsalika. Kati wuno akomyewo ewuwe. Omukazi ono alwanirira amaka ge abe nago, kyokka ayagala kufunira mukazi w'abandi mulenzi. Ku mwana gwe ojja funa amabavu. Oli bulungi ayoke okwera olujja mune oli mumbejja wano. Naggambye oli mumbejja. Abantu abamu bazaalibwa bakopi. Laba engulugulu ez'abakopi, kyokka bakagamba mbu kambejja okukiinibwa okuwedde emirimu. Ono mpakaswa wano aliwa? Kiwanuka. Wano mangu. Nagambye ekigwana gwe Ya. n'oyozesa omwana ng'olujja oyagala muleeta amabavu. Olimu amagezi, weerabidde. Bagatema. Yakasika kano kale lula engulugulu zino terera. Maama sinnamugamba kwera. Lwaki musanze akutte olweyo? Oyagala kumanyiriramu? Yakasika amatu, nja kukuba. Buno buseka kuba olengera ekyo kye bayita serwajja okwota serwajja. Maama tokuba naawe, nze mugambye, si ye yaŋŋambye okwera. Akakubi akabotodde. Kati genda mangu mu nyumba, mugende mulabe TV, owulidde? Akakubi akabotodde. Maama muleke tulabe TV, naye ono amaaso gano tegatunula ku TV. Ono omwana alina amaaso, bw'atunula ku TV ejja kugwamu kkala. Wange, mazima dda. Saagala kumanyirira baana bange. Ekyatujje mu nnaku ne wano tugisange. Kano bye kaagala oli kiwa bakube batte omwana yenna. Omutima omubi gw'aba nagwo ateekwa okuba nga yagusigula ku nnyina, kuba bamaama bano be batera okwonoona abaana. Bagatemako, bagatemako. Ha? Kale nno musajja wattu n'alabika okuba Zino engatto nyo. Njagala olongoose engatto. Nsagambye ozirongoosa, wazoozezza tabano oluto, wazoozezza zino engatto njoze. Zikombe zino byona. Njagala kati okombe enkombe, zikombe oziggyeko ettaka, kuba kaana gwe nkola. Komba engatto, komba. Komba ne wansi oggyeko ebisooto, komba engatto kalabe tonoolera gwa okusiruwala genda ozu ayinka obaka amagulu gasiya. Teosaasiranga omuntu ali mu mbeera ey'okubonaabona, wabaawo ensonga lwaki abonaabona. Kasajja katu byakasobera, emmere yafuuka ya kigero. Kakati taata agenda okwetegereza kuba omwana omuto wabeerera mu birowoozo bw'atyo, bambi emiggo gikasuseeko, gitandise okukatunuza emyaka egitali gyako, katunula nga kamunguluze. Kiwa. Kiwa kiki ate asobose obubakobako? Otudde wali onakuwadde. Nkulaba oli mu nnaku ekuluma, kiki? Tewali munnange. Ng'era omwana yenna omugezi aba akimanyi taata omubu akubuuza, naye buli woyogera amazima waviirawo ate we bitandikira. Namugaa ne munnaye maama ono simanyi kiki kyatanjagalako, empi ziyitiridde luli. Kale nali mbadde nga wendi, naye nga omwana yenna ali ku maama we newaba teyeesiize bizigo aba alabika nga mwana. Kyali mupya, tanakumanyira. N'amugamba nti munange abakazi nga bwe bamanyi, ono maama wo engeri gy'ali omuto munange tannaba kutegeera ngeri yakwasaganyamu, naye ebintu ajja kuba atereeza, mujja genda mukwatagana. N'eri ente. Kubanga kyoba olina okumanya nogwe musika. Kyonna kikyo. Bino byonna ebintu bye nnina biba bibyo, omwana omulenzi. Musika. Kati ebyo teweeraliikirira, kubanga ekyange kyekikyo. Kyakugambye. Owulidde? Kati saagala byonna byakugamba, kumbe kyayita ku kugamba nekifuuka okukuba. Sajja atumweraliikirivu byonna awooyawooya omwana, tamanyi nti ono bamusekula naye mu kinu oba ye bamusekulawo mugonza, kuba gwe basekula ennyo yafa, ate akolera mu kibuga. Ngeri wansobedde, nyambadde bwomu bulijjo okwoŋŋamba ti onyumye. Munne mbadde bize nga no. Kati owedda ali mu kulongoosa. Simanyi oba Oba wano wendi nteredde. Ovaako mukazi wo akwagala ne byoyambala bibaako akabuusabuusa. Kati bagenda okuyita Kiwa. Kati nga tamutuma kutemera nte bisagazi. Njagala ojja kudda edda nga oli munaakomyewo. Kuma bulungi wakaye. Ewaka tubiikumawo wemba siriiwo gwe musajja. Nja mukuba yeerabire nti musajja wano. Omwami waabeerawo mukyalo ono yeegonza. Yeefuula mukyala mulungi. Ekyana akyagala. Waliwo omusajja waatuukira n'alaba nga oli okufa yayamba. Kumbe obeera mu kinu osekuddwa. Yasekulwa n'asekulwa nnyo. Biggwera luddawa. Sinema egenda maaso. Sinema egenda maaso. Kaakati ng'amwerekera bakyala b'ekyalo ayinza okuwerekera mayiro nnyingi. Kati yamugamba lwaki tonkomezaana abaana n'oddayo obalabe. Naye ng'amugamba kyembadde njala okugamba omwana wansobedde. Wulira omwana yagambye taata maama nsobedde ne maama awoza omwana nsobedde. Omutuufu yani omwana tayagala kukola mulimu nze nanfunye amabavu ge sijjanga nago. Mwami wange nakwatangako ng'obugalo buweweevu. Naye omwana nfudde omupakasi. Kati omwana oyo asobola naye kati njagala ombulire omwana oyo akulemesa atya amaka. Muzaala nange mba muzaala. Omwana ky'olina okumanya owange aba wuwo. Nga nange bwe nakkiriza ne nzaala omulala oba aleeta abaana yajja n'abaana babiri omu si w'ono. Leka naawe mama. Toyinza maama gundi kugamba nti omwana akulemesa. Nze waka sisiiba. Kati nze atabeeraka. Kyankomawo olwaggulo. Agenda ku mulimu nga nkeera bukeezi kati n'amanya nti ekikoze n'ekitakoze. Gwe osigala naye. Omwana tosobola kuŋŋamba nti akulemye. Atambula nkuviira. Nze kyendabye kyakuviira sijja kusobola mwana wo. Omwana oyo tasobola. Leka naawe toyogera bw'otyo omwana akulema atya. Gwe wandite naye omwana nfukidde. N'agamba munne najja wano mbe nga nkumbeera naawe. Naye omwana ono takyasoboka. Nze mpulira sijja kumalako. Olengera watandise n'okupanga olukwe olw'okugoba omwana. Ayagala bo yeeyagaliza buli kimu omukazi ono. Musajja naye gw'obuulira nga takkiririzaawo bannamusekula mpola. Mala kulaba. Kirabika namusekula mpola. Kati ng'ayitawo. Yayitawo n'abaako wadda. Kano kasajja katuba akagayi kagende katemere nti ebisagazi. Ate kalina okuleeta ebiwerako. Kati kali ku ttale katema bisagazi. Njagala olabe. Olaba kina Uganda. Nate nga bulijjo isoleza about VGM official. Tukutuusaako bulambalamba. Kati abaali wano nga kyali we tayingirawo nannanna oli yasajja kuladda. Yafuuka wa bulabe. Nesaagala nze n'ebyokuntawaanya. Kafe n'okajjeewa. Neye mange wa Muzeeyi Lubondo. Kati nga mukwano gwe yalaba nga tekajja kuliibwa kakkirire. Ne ŋŋamba nkoleteddeko n'ekiwayi. Ffenna ogubya mugubya onsobedde. N'ekiso kyo tekitema oba ni bye bayita ebituga. Tekitema ndaba nikituga na butuzi. Ali muku ne kasita bye tulya ne biri munda. Gw'olemeddwa ne vaayo. Nninze yeetisse nze nsalawo oba onoolya n'oba toolye. Atema. Ono abadde atema katwe leeta. Ako ke kako. Kale mikwata ndaba osiiba n'enjala ne saagala kuyisa bubi. Kano kajja kunkolera. N'ennaku zino ne tokyolabika nnyo n'oba wabaaki. Yafuuka musibe okutambula bbira mupango emba okubatandikira mu 5 okubala. Emirimu akola mingi nnyo. Yafuuka mupakasi. Oli si mukazi nsolo. Naye mpa emirimu mingi. Omukazi agaba emirimu, oyinza on'omusibe bamubaliririra nti akooye, naye oli omukazi tamubaliririra muzibu. Mazzi olaba. Akima amazzi, ayera olujja, atema ebisagazi by'ente, asiimuula ennyumba, yayoza engoye, abulako kimu kunaaza baana ba mukazi be yajja nabo. Nina nayo n'oli mukomera ninze ewaffe nenaligoba nayo. Ye weri bakomera ewaabwe, ono omwami weri bakomera ewaabwe ye waddeni. Bamugaana okuddamu okusamba ku mupiira. Kati ekyo ogenda kikolera ki? Tebamukkiriza kugenda kusamba ku ndiba, so nga abaana baba bakola nnyo emirimu banguwe babe nga bagenda maaso n'okusamba kapiira olweggulo. Yamugamba tema ebisagazi tebakunonako nga tebinnawera. Ono ni oli mutuufu naye ffena ono naye saagala mutwalaka, bayinza omundyako engeri gye bandyako emmere. Nange kaffene kano mbadde njagala nkabalyeko nabo mu mutima gwe bakimanye okulyako ku banno kibi. Ng'ayiiya ng'ayiiya agenda maaso ayiiya, ntwala ntya ffene n'ebisagazi omulundi gumu, ate agambye ono ffene wakuliira mu kava. Munnange ng'akwata binankani ate abe nga yeeyongerayo. Kati yayita wano yalina okutwala ebisagazi. Kati yasooka n'ayeeyokya ne yeekyuka baako waayingira n'asooka asirikira awo, yasooka n'asirikira awo. Weetegereze kati aba akyasirise nga tannalyayo wadde omuwulo, ogenda okuwulira ng'ono omukazi eyawerekedde bba ate yazze yeeka, yatambudde agenda eri mukwano gwe abadde azze nga amwagala. Nfudde ate lwaki bayimiridde wano wendiira, lwaki amuyise wano? Naye bannaye ekkubo lyammwe lyatusobera. Oba ewammwe waalwala akatoberero tetumanyi. Baddange ono nno abadde atwala mbu ngoye ngoye z'abaana zayulise, abadde azitwala ku kyalaani. Mukazi atungirira kubanga okutungirira okwo kulina ate okukekkereza kwe kuba kuleeta. Kati nze nina kye njagala okugamba, kumbe ono ali mu kiti. Namugamba munaye bigenda bitya kweni wendi? Kati nga muga nti mbadde nzija wuwe eyo. Kiki ekibadde kikuleeta? Nga mugamba omwana w'omusajja oli afuuse ekizibu. Olira. Kati ate omwana w'omusajja abeera atya ekizibu? Kati gamugamba owuwe akola ne ku mirimu naye owange ayinza okuba akuyambayambako. N'agamba owuwe ayinza okuba akola emirimu naye owange takola. Jangu okole kino. Omwana omuyita omutume n'akugamba si yananaagira n'agaana okuba ng'akola ky'omutumye, n'akulagira ddala nti mujjeemu ajeemye. Panti bwange gyebuli bujjeeyo obuuze. N'amugamba omwana oli antuma ssebanjozesa n'obupale bwe obw'omunda. Oyo kiwa nina pulaani. Ŋŋambye nzize obyompe ku magezi naye naawe nkulaba togayina ate ogasaananga kuwe. Nze mbalinya tugatte obwana obwo tubufune kye tubukola. Abaana bano singa tufune omusawo. Ky'ogamba waliwo empeke z'owa omwana n'atereera. Bino si bya mpeke. Musawo ki? Musawo ow'endagu. Ono ffene adduze. Ffene agaze. Obwana tugende ku musawo tuloge buloge oba bugwa ddalu n'okufa kyanguwa. Why? Bulijjo oli mukwano gwange ng'oli muzibu bw'otyo. Toyogera. Nkati nkubbireko nti nze ndi wa bulabe nnyo. Okimanyi bulungi. Sooka olinde tewabaawo atuwulira. Ogamba ekyokuloka. Ono ali mu kasiko awulira batuloge. Owulira bwagudde mutabamiruka. Kyogera nganya. N'agamba kyengendo gaato kyogeranga. Mama Naka. Omukazi ono. Kati nga omukazi ono yali anemesezza ofuna amaka. Ate omwami waffe yali mwavuyavu nga alabika tannaba kutuuka kubanga atufunira amaka abiri. Yagenda ew'omulogo. Kiikino ekyali ew'omulogo n'amuwa ekinu ky'endagu. Baamugamba agende alabe omukongozzi amulage ekinu engeri gye kikola ng'akifulumya mu ssabo. Tugenda maaso ng'ekinu kifuluma mu ssabo, ng'ekinu kifuluma mu ssabo. Wookulira wookulira ng'amugamba niwa eki, ng'amugamba jjajja mpadde ekisekulo akwadde tugende osekulire eriwe kinogera tugende. N'amutwala basekule. Mukongozi nga tojja linda opapa ki. Mukongozi nga ajja kati kiro ebintu byonna jjajja amubuulidde n'agamba byonna nga bw'akunnyonnyodde. Kati ng'amugamba nti ogenda kusekula naye gw'osekula akwagala osekula mutima. Sekulira ddala agonde. Lindako teekemu eddagala lino. Gw'osekula okutta osekula mutwe. Oyo gamba nkusekudde mutwe ogw'oyagala afe, musekule omutwe gwo. Sekulire buddala bulungi nnyo, osekule osekule mutwe, mugonze enkizi, omugonze embiriizi. Yanguwa. Sookera ku wange. Gwe mwami nkusekudde mutima era saagala gusekula nnyo. Naye ngusekula gugondo ngondere. Kati yanguwa ow'omutwe. Nkusekudde mutwe. Eyo mpumi. Eno nkoona. Kano kawompo. Omumazi. Namusekula ne mutta. Amanyabo. Omwana ategedde kuli alinga ali mukazi bannange. Ebigambo bye boogedde mwajjukira maama yaffe ekibwatukira ekitaka okuba ky'enduulu bye bewaŋŋambye mbujju. Teri kukyogerako. Sigenda kwogera. Sijja kwogera. Sisobola. Era kino sola kyogerako ekyama kyongera kikuba. Onooyogera jjukira naye nja kugamba balo akalenzi kano ke wantuma. Ekintu nkugamba twewunyirimu omutaana tufune emirembe ovanga omuntu alowooza okufuna emirembe mu kuyiwa omusaayi gw'abalala. Omuntu oyo aba mutemu. Nakuwa ku ddagala n'ogera n'okola. Kati tugende ewa jjajja abe ng'atuwa eddagala obwana tubutuge. Nze emirembe ndaba we gigenda okuva. Omwana ntuuse mpulira siteredde mu nnyumba nfunze buli wamu ndaba sijjaawo. Kale, Mukasajja wattu. Enjala ebadde emuluma alese enduli yaffe nene yawulira omutwe guwuuma. Yeeyongedde n'okusiiwuuka awulira buli kimu tekiri ku sayidi ye. Batta maama we. Waliwo ebintu ebimu Katonda by'akola ng'alina ky'akulaga ng'olina okuyiiya. Ono omukazi yanzitira omusya maama nzaala yeddiza amaka nange ayagala kunzita atandise okuteekamu oli omutima nti babe nga batta ne nani. Kale kiki ekigenda okuddirira wano tujja okutandikira ekitundu ekyokubiri. Omwana ono atandika atya okuyiiya amagezi agalabika okuba ne gamuwonya embeera. Jjukira mu kutandikira ddala twalaba adduse mu kyalo era ng'ekibaddusa mu kyalo tugezaako kusunirako katube nga tumanya kiki ekyabaddusa mu kyalo. Ekitundu ekyokubiri we tujja okukitandikira. Ate mwenna abatwagala mu Bannayuganda bye tubaweereza naffe tubaagala nnyo. Akuume.